Yes, mugamuti abalabi ba Uganda mu Kamoli amanyi ndowooza bampita Ntambi Jimzo number one rich boy Maxud nyabwetu tuze tubeere nga tubatuusaako biki ebiva mu entertainment industry ya Uganda. Naye ng'olunaku lwa leero tukuleetedde abamu ku bakyasinze okutabula amaka g'abantu e Kampala. Omuzungu oba Omuganda tamale mu mirundi bye yalabanga abanyampi. Olunaku lwa leero nno story ya Kenzo ekutte akati wansi ne waggulu ng'ate tubadde tunoonyereza lwaki kye kiviiriddeko Kenzo kuba nti ayawukana ne mukyala we gwe bayita Rema Namakula. Ensonga eri emu, omukyala bamuyita Spice Diana, Super Diva, omusheshe singa. Bw'atyo yemu ku nsonga lwaki Rema Namakula yasuddewo tawulo bw'atyo n'efunira omusajja omulala gwe bayita Hamza. Oluvannyuma okuba nti Kenzo yali aligezaako okuperereza Rema Namakula ng'ayita ku mukutu gwa Instagram ng'agamba wagenda omukuba embaga, wagenda omukolera ebintu eby'enjawulo. Bw'atyo Spice Diana yakwata esimu ye mu mikono ebiri nakuba screenshot nazisindikira mwana muwala gwe bayita Rema Namakula ng'agezaako omulopera nti Kenzo angambye nti munnange tokyawoomesa waka, emmere togifumba bulungi, ebintu omuntu wa wansi okyamulabirira bulungi. Nabe kityo Kenzo ali mugezaako okuproposinga ewange abeere nga ajja era ansuubiza n'embaga. Bino nno olwaggwa mwana muwala gwe bayita Rema Namakula mu matu yakubirawo meeza nafunayo plan B. Okitegeera kwe gumu ku nsonga zino zezimu ku nsonga lwaki sawa zino olwaba ebigenda mu maaso nti Rema yafunayo option oba plan B ye mwana mulezi gwe bayita Hamza. Spice Diana nno okola ekyo yali agezaako okulaga nti yali agezaako okulaga mukyala mune nti baawo byakola ebintu, akola ebintu bingi mu darkness naye nga ewu yefula hole. So zezimu ku nsonga lwaki Rema Namakula bw'atyo yasuddewo tawulo ewa Edlisa Musuuza era nga wetwogerera Rema ateekateeka mbaga na musajja mulala. So bino n'ebirala byetugenda okutuusaako twagala kutumirako Spice Diana ekintu kyakola ekyo kya buzira nnyo naye wayononya amaka g'abantu. Big up on yourself. Yonna gy'oli nsigadde Ntambi Jimzo obukulu guli ogwo Uganda mu Kamoli gwe bawekuumirako ffe tubagamba tuleeta palapase tubawa bwino ku bwino. Bye bye for now, tukwatagane omulundi oguddako.